Wabaddewo okusatira okw'amaanyi mu ddwaliro ekkulu ye Masaka bwe kyalangiriddwa nti bazuddeyo abalwadde b'Ebola babiri. Omusasi waffe Tomsai Kayinja kalutuvire ku ntono. Akatiro kano kazeewo oluvannyuma lw'ekiwandiiko okuva ewakulira eddwaliro ekkulu ly'e Masaka Dr. James Erima eri abasawo bonna n'abakozi mu ddwaliro lino era nekitimbibwa ne ku notice boards z'eddwaliro zonna. Ngategeeza nga bwewazuuliddwayo abalwadde ba Ebola babiri. Omu Ebola Sudan ate omulala Ebola Congo. Ng'omulwadde wa Ebola Sudan Dr. Erima agambye yavudde Kampala ate wa Ebola Congo yavudde Sembabule. Ekiwandiiko kigamba nti bano bombi bwe batuusiddwa ku emergency abasawo babadde bavumu ne babawuula ku balwadde abalala olwo ne batandika okubeekebejja n'okubaggyako samples era oluvannyuma kyazuuliddwa nti babadde bayina Ebola. Omulwadde omu yavudde Kampala abeddwaliro bamwongeddeyo entebe n'abo be yabadde nabo ku lusegere. Dr. Erima mu kiwandiiko asabye abasawo bonna we bali naddala mu byalo okwongera okunoonya ababaddeko n'abalwadde bano. Wabula Dr. Erima asabye abasawo obutapapa kyokka bafune obuvumu n'obukugu mu mulimo gwabwe beekuume bakuume n'abalwadde wamu n'abantu bonna mu kitundu. Akulira eddwaliro ekkulu ery'e Masaka waaviiriddeyo nga waliwo ekiwandiiko ekirala ekikakasa abalwadde ba Ebola mu ddwaliro ekkulu e Masaka. Omu ku balwadde ng'ono muwala wa myaka 23 mutuuze w'e Kabowa mu Kampala Wakiso eyazze e Masaka nga yajjidde mu takisi n'atuukira mu LC eyakimanya A mu kibuga Masaka gy'abadde abeera ne nnyina. Ebyo nga bikyali awo abakungu mu minisitule y'ebyobulamu batuuse ku ddwaliro ekkulu e Masaka okwetegereza oba mu basawo abaabaddeko n'abalwadde bano temuli yakwatiddwa kiribadde kino. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ebye Masaka nga bikyali bityo, kote buddamu okuwulira omusango gw'abakozi ba Uganda Red Cross abaziika abaafudde Ebola e Mubende ne Kassanda olunaku olwaleero, abaakwatibwa oluvannyuma lw'okusangibwa nga bakuba endongo ku woteeri gye basula. Ekigambibwa nkyali kimenya amateeka agasibwawo okwetangira ekirwadde. Sebufu baana ba Kintu katuwa ebisingawo. Omulamuzi w'eddaala erisooka ku kkooti e Mubende Hilary Kiwanuka yasomedde basawo 13 omusango gw'okusaasaanya ekirwadde ekya Ebola nga bano baakwatibwa poliisi gye buvuddeko. Abasawo bano abaakwatibwa 13 bakola n'ekitongole ekya Red Cross era nga baakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno bwe baali ku kifo kye basulamu e Mubende nga bali mu kuteekako ennyimba oluvannyuma lw'okuva okuziika abantu abattibwa ekirwadde kya Ebola mu kitundu kino. Bano baakwatibwa poliisi mu kitundu kino bwe yabasanga nga bataddeko ennyimba. Kyabagamba nti kimenya amateeka nti kubanga omukulembeze eggwanga yaweera ebidongo byonna mu disitulikiti 2 Mubende ne Kassanda yadde nga yebaabakwatibwa baali mu kifo kye basulamu. Munnamateeka waabwe Grace Maka Tusuubira asabye omulamuzi bano abejjeereze nti kubanga tebalina musango baali mu kifo kyennyini mwe basula ate nga basiiba mu kuleebuukana n'okuziika abantu abafudde Ebola nga weebatyo baali bajjako kiwuubaalo era bano n'asaba omulamuzi abakkirize beeyimirirwe. Tukoze application yaffe naye state agambye nti yeetaaga obudde okutunuulira ebiwandiiko byaffe ebikwataganako ba sureties tulabe kidda mu maaso. Omulamuzi akkiriza okubeeyimirira naye n'asaba abagenda beeyimirira empapula zaabwe ezibakwatako. Bw'atyo omuwaabi wa gavumenti kwe kusabanga bw'akyekenneenya empapula zino bano n'abalagira okukomawo kkooti ng'omuwaabi wa gavumenti amaze okwetegeeza ebikwata ku mpapula z'abagenda beeyimirira alabe oba anaabeeyimirira. Sebufu baana ba Kintu CBS FM e Mubende. Omulabirizi wa West Buganda Bishop Henry Katumba Tamale yalabudde bannayuganda bave mu kusangisa ekirwadde endwadde enkambwe ezibalukawo wabula basitukiremu beegemese n'okufaayo okuzeetangira. Omulabirizi Tamale bino abyogeredde ku lutikko y'omutukuvu Paul Ekako abadde ayogera akiri olukiiko lw'obulabirizi olwetabiddwamu abaawule ab'obusumba obw'enjawulo abakulu b'ebitongole by'obulabirizi ssaako abakiise n'agamba nti mu kiseera kino ekirwadde kya Ebola kyongedde okusajjalaatira mu ggwanga lino nga ne Masaka kyatuuse dda bw'atyo n'asaba buli omu okuwuliriza n'okugondera ebiragiro ebibaweebwa.
okwerinda obulwadde bwa COVID-19, Ebola atera n'endwadde endala. Nyongera okubakubiriza mwegemese wamu n'abaana bafe endwadde zonna ezigemebwa omuli poliyo, lumima mawugwe n'endwadde endala. Bannange twekuume nga mu Masaka waliwo olwedde abantu abavumbuddwa nga balina obulwadde buno obwa Ebola. Kale no bannange ebintu si bya kusaaga, tukole ebyo aba Ministry ya Health ne Gavumenti okutwalira mu byebatusaba tukole tulemekwatibwa wado. Omulabirizi Katumba Tamale yasinzidde mu lukiiko olwo n'alangirira nti okuva 18 okutwanga 20 omwezi guno, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda the Most Reverend Dr. Stephen Kazimba Mugalu wakulambula obulabirizi obwo n'asaba abantu bakatonda bonna okweteekera enteekateeka eyo. Ebyo nga bikyali biteekerezi ya Katolika erangiridde omwezi ogw'okusabira abantu bonna abaafa n'okulabula bannayuganda bakomye okululunkanira ebintu ebitali byabwe. Yabadde yakulembeddemu ekitambiro kya misa ku lutikke Rubaga, Cathedral Administrator we Rubaga, the Reverend Father Archides Mayanja, n'akubiriza abantu okukomya okululunkanira ebibatajja nabyo era bibatagende nabyo nga bafudde. Abantu abamu bamala geyisaayisa ne batulugunya bannaabwe ne babba bannaabwe ne banyaga bannaabwe naye bannange njagala mukitegeere ekisooka ebikolwa ebirungi abantu abaafa ebikolwa ebirungi bye baakola bibayambirako ddala kubanga bagenda nabyo tebagenda na ssente tebagenda na ki nti there is judgment after this life Katonda agenda kutulamula ng'asinziira ku birungi bye tukoze buli omu agenda kumuwera empeera ng'asinziira ku ebyo bye wakola. Mu byemizannyo abagunzi b'engumi bannayuganda Stanley Mugerwa ne Waiswa Juma bakuye ensoga ekisaawe batunke mu lulwana olugendo okubeerawo nga 26 omwezi guno Club Obligato mu Kampala. Abalwanyi bonna bagenda kujja mu kisaawe nga balwanira omusipiki w'eggwanga ogwa National Middleweight Title era Waiswa Juma alwana kweddiza musipi ogwo. Kunakule lumu munnayuganda omukubi w'ebikonde Catherine Nanziri wakutunka ne Nicoline Achieng Monasi wa Kenya. Nabonabalwa nina msipigwa East and Central African Boxing Union Flyweight Title. Frank Chualabie, mna Uganda omulala wakutu mkane mnasi wa Tanzania, Idris Faruz, mbuzito wa East and Central Bantam Title. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati g'oserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. North Korea ezzeemu okuteeka balirwana baayo ku bunkwenke obw'amaanyi bwe wulugumiza emizinga sikula misinde mu bwengula ne gireka ab'okumuliraana ne South Korea ne Japan nga basattira. Emizinga gino gyegezesezza gibaddewo okugezesa kuno kubaddewo mu budde nga tebunnazibula gibadde esatu ogumu kitegereke senti gubadde ogwo ogukuba ewala ennyo ate ebiri gyegye gitagenda wala nnyo kyokka gibadde gya bulabe ennyo olw'omusinde ogugivaamu okankanyiza ku muliraano. Emizinga egimu gigudde kumpi n'amaziga Japan ne wabaawo gudde okumpi n'amaziga South Korea era yo South Korea terinze bide nayo yanukudde bw'esindisa ennyonyi zaayo mu bwengula ne ziwulugumya ebikompola ebikubye ku nsalo ekayanirwa wakati wa mango mbiriri. Gavumenti ya Japan waliziddwa okulagira bannansi baayo abali mu bukyakono bw'eggwanga eryo okweggalira mu nju zaabwe okwewala ebiyinza okuddira era omukulembeze wa Japan Fumio Kishida avumiridde nnyo North Korea okubateeka ku bunkenke obwenkaniddaawo. Yo North Korea egamba nti South Korea ne munywanyi waayo America bwe bagisosonkereza olwaddiriro z'amagye gaabwe zitakoma. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kwekele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchuoto kwa esimu 0 musambu musambu satu musambu musambu atano mwemu 0 satu. South Africa yense sinze okulima kasooli kuluka lwa Africa myaka egy'omu diringanwa. Alipoote ekoleddwa ekitongole kya Modern Intelligence eraze nti okuviira ddala mu 2007 okutuuka omwaka guno 2022 South Africa yebadde ekulembera mu kulima kasooli n'okumutunda mu bungi okusinga ensi za Africa. Alipoote eraze nti omwaka ogwedde South Africa yalima metric tons 1,125 eza kasooli. Alipoote erera zenti South Africa eddirwa Ethiopia, Zambia mu kyokusatu, Nigeria mu kyokuna, Malawi mu kyokutaano. Bannaffe ge mawulire enkyaleero temuva ku kyabbasa.